gamba nganti abasiba abo be business ya chagula ino gamba nti na yegu no mutwe shape yako niyo manyeri ya bantu Katonda be yakera kuba Katonda yakola nga magezi na masiru kakati ata masiru nago yakagabanga mbudde bwago ebyafayo bitugamba mbusawezo 12 kitundu bwagabanga masiru kate bo ulira abo olumu mu manyo wa 12 kitundu eza masiru kaungezi kati hey. Abamu balaba naganti kati chagula ni business ye lwaki ate mujifula business nga mwe mbaina oyo manya wa 12 kitundu yafuna gali ya masiru kubanga gali ya abiri amagezi na masiru yabitondanga gabyanja ulo mukazi no msajja kati amagezi nako gatambulira kama masiru nego gali nga 12 kitundu kakati wewe unyewe 12 asatu zyenyini uyaba yafuna manji kakati gwego ulira gama tubale tubafuna ko business yoyo wa 12 asatu tayeta mu the second name amasiru aba yafuna manji kubanga one cannot benefit from your own actions okusiba abana nokuba wamba kakati aha abatibwa njagala bala mavea kole statement kuchibalama njagala bara mavea kole statement kwabo batasobola kuchalira nga balina magombe kubanga iyo mukoza admission nti mwata abantu amajega koza admission nti ge kobana negabana musango nga tikayenza kugazalinga evidence pinning abantu abo ekyo kubiri bakriminal mukomera tebafunye budde bugenda kubera rehabilitated kusomesebwa new ideology kusomesebwa byafayo bipya kuchusibwa kubera patriotic kubanga bali bagalate mu Uganda ne baba batirizawo kubera BNRM. Congratulations on your utter ignorance and ineptness in even executing the smallest you could have.